Oluvanyuma lweggulo omukyala bayikidwa nga bamuyitano yo mukyala bamuyitani ma Fabiola, yes. Omukyala Fabiola okuvayo naga mbutufu akoye okubeera nga aliawo naga naga taina mwana. Agamati akoye okulya obulamu, akoye okudigida, akoye okunyumira obulamu bw'enseno yasazewo afukakane afuko omufumbo azalira omwami we amanyiddwa nga Mark Kabedwawe aina mu kusente. Yabadde akamala okubiteekayo omu ku bantu asinga obutamwagala nga ye mukyala amanyikiddwa nga Zari Hassan. Nga bano otawulabe lwasinga kweyolekera mu biseera bye twali mu Miss Uganda Beauty Pageant 2019 mwana muwala Fabiola Malaite Zari Hassan mama ekyamutabulira ennyo nnyo ne batuuka n'okubanga besikambulira ku stage awo. Munnange avuddeyo nga bulijjo mu arrival bw'ateekawo kaataddeyo. Of course gwa atakwagala vayo na akulumbagana. Zari Hassan agenze namuga mukazi watu oweza kuchokuzana ne waluwaoda pote bwakuitako. Jukiro no Zari ayogerera Fabiola aina na abana atuse ku miaka 11 na kitegeeza ye yazala da. Of course yazala da abana weza batano balambirira. Yagenze ku munne bafanaganya obulungi namugamba oh you are late mama. Oli akoze tweet ye tijagala kuzala. Zari Hassan namugamba no, you are too late, you know, I was like, a little late, chichechi mufudo kubaleti. Achali miaka mito, tana agenda menopause ze. Kuwanga menopause, miaka ngana mwita. Karono Fabiola, tunulatuna wali miaka ngana satu mwebeji, tana kadi wanyochi liyao. So, chechi mugano zara, wacho gamati, a little late. I think yalacha nusu kwa kole sente, ngabu wasoka nozikola. Na yaso ro kuzala omwana amulabirire nga boli big mama boyina obusobozi obulabirira abaana bokati ndoza ne kyalasoko okwetekategera because nayo tubala abalamu myaka jolina nga na mwetaano ogateko 19 you know ogeno bala abalamu ng'omwana amuzala ku myaka nga 29 oba asatu first born of course kitegeeza kintu naye wasoka kola nonunya sente n'olo kulosolo kwanga ofuuka mama wa amaanyi asolo kulabirira abaana batano nga bali abanywa bebaka n'obulamu ina bulungi nnyo kitegeeza she's not late lakwa munange enjinchane gulo kasta uberao oli tachigana kulumba kulangira mbera muri so na mugambe no teri kitasoboka togenda zara kati because wakerewa anyway go my